Ate mwatu mwonsi yona olunaku olwegulo BanaUganda bonna balabye kye bayita omukulembeze omutuufu atwala eggwanga erya Uganda. Omukulu Bobi Wine bwe yayiseeko mu kibuga ekya Dubai. Oluvannyuma ate abapoliisi bonna ababadde mu kibuga ekyo bayina engeri gye bamanirizaamu ate bayina engeri gye bakkiriza BanaUganda abali mu ekyo kibuga okugezaako ate mwatu okubanga batambula naye ku streets eze Dubai. Abantu bangi bavuddeyo ne bagamba nti ebyaddala amazima matuufu kino kyo tekibangawo. Oyinza okwebuuza minisita yenna oba omuntu yenna mu ggwanga erya Uganda aveeyo asobole okubanga ate atambula ku streets ze Dubai bwatyo olabe oba anaafunayo yadde Bannayuganda basatu okubanga ate bamutambulirako obanga bamugoberera. Naye omukulu Bobi Wine kye yakoze onako olweggulo kyewuunyisizza abantu bonna mu nsi yonna, buli omu n'akakasa amazima amatuufu bwe yasoose n'agendako eri mu detention centers gye bakwatira bakadama ab'enjawulo ne babagamba nti muyina okudda ewammwe, naye ng'ate n'abeewaabwe mu ggwanga erya Uganda tebannasindika yadde nnyonyi yadde n'emu ogezaako okubanga ate zibajjayo okubanga zibataasa ekibambulira. Mu mbeera eyo omukulu Bobi Wine yayiseeyoko ate ne yeetooloolera ddala ekibuga Dubai ng'abapoliisi bonna bamwetoolodde bagezaako okubaako engeri gye bamukuumamu ate nga bamukkiriza okubaako buli ngeri akole buli kyayagala ng'ali ne Bannayuganda. Abantu bonna bo beeyongedde okwewuunya ne balabira ddala omukulembeze omutuufu awedde emirimu. Naye ffe tuba tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Nagamba subscribinga onyige nakade osobole kubanga ate tosubwa gulire lyonna.